Amanya Ntaya Andrew ngankola mu kitongole kya Uganda Research and Services Bureau. Eranga ndi wano n'ekitongole kya UZIA ekibatwala. Kati emitendere egisinga egy'okuwanisa business myangu nnyo lwakuba ebiseera ebisinga abantu tetukiteekako mutima. Kakati olwaleero tusomesezza bammemba okuwandisa business kitwala ki, weetaagisa ki era osasula ssente mmeka. Ebintu biringa ebisatu. Ekisookera ddala, bw'oba oyina ka business, oyina oyina bizinesi yeeyo, otunda kukubaawo, oyina bakery, oyina saluuni, oyina edduuka lyo, osobola diwandiisa mu mateeka n'ofuna erinnya lyeryo nga gwe nannyini linnya eryo, gwe ogivunaanyizibwako. Okuwandisa business kitwala ekisooka erinnya. Erinnya lino erya business kyanjawulo nnyo kubanga gwe nga nawe olina erinnya lyo nti gwe bakuyita gundi. Era ne business yo ino kuba identified ng'erina erinnya nti erinnya la business eyo nti Ntaya Enterprises. Kati okuwandiisa e business erinnya eryo tulina okulireservinga. Reservation kitegeeza nti olireeta ne tukebera mu system yaffe nti erinnya ly'ogamba nti Ntaya Enterprises teri mulala yaliwandiise dde oba alirina alikozesa. Bwe tukebera mu system ne tusanga nga teririimu nga tulikuwa nti erinnya lino liryo. Iwandiise mu business of nileko ki certificate. Certificate egy'okuyamba era egy'okulaga nti business yo eriwo mateeka nti government ekola ki ekumanya. Okuwandiisa business kwa ssente entono nnyo, emitwalo 2,400 zokka ng'ofuna certificate wali ofuna certificate. Ojja ku reserving erinnya, ogizeemu foomu eya business registration, oteekako national ID yo over passport, over driving permit, nga ID. Then obituletere, wona office za kwezili okumpi, obo viwezi ya obituletere, tetukuwandise, tukuwe certificate. Changu kwe chiti. Uwe inecho buza echisinga kawo, wacho ya galo kumanya chikwata kuminimu jafenga URSB. Osolo kuja ku office za kwezo na mu Uganda. Tuli ku Georgian House, Kampala, wagulu wa CPS. Tuina office mu Egulu. Tuna office Mwarua, tuna office Mbarara ne Mbale. Ate era tuli mu municipal council zona mu Uganda mwetuli, ne Kampala mu division zona mwetuli. Oba bw'oba okaluubiridde okujja eyo, jangu mu UZIA, bajja kutuusa gye tuli. Era nabo bamanyi bye tukolera, bajja kunnyonnyola bulungi, osobola okuwandiisa business yo mu butongole, gavumenti ebeere ng'egimanyi, naawe otandika okukola ku nsimbi mu bwerufu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.